Kano ke katundu kaffe akobadde Okimanyi mu malindirire. Sylvia Nagginda ng'afuuse Nnaabagereka era maama w'Obuganda mu 1999 yatandika eddya era nga mu mwaka gwa 2001 Katonda yamuwa ekibala mu bufumbo bwe ekyezzadde ery'omwana ow'obuwala ng'ono ye mumbejja Katrina Sanga lya Mbogo. Yamuzaalira mu ddwaliro lya Queen Charlotte's Hospital e Bungereza ng'ennaku z'omwezi nnyo omwezi ogw'omusanvu omwaka 2001 era nga kati Sanga lya Mbogo aweza egy'obukulu 15. Nnaabagereka bingi byakoledde Obuganda ne Uganda okutwaliza awamu newankubadde ng'alina Sanga lya Mbogo ng'omwana w'eddala n'abaana ba Kabaka abalala abalabirira ssaako n'abaana b'eggwanga. Omukyala ono ataddeyo nnyo amaanyi mu kusomesa abaana ab'obuwala ng'agamba nti omuwala asomyeko bw'akula afuuka maama omukyala era omukulembeze omulungi eri eggwanga. Okusoma akusimbyeko nnyo amaanyi ng'akolaganira wamu n'ebibiina eby'enjawulo omuli KEF, ekyakabaka Mutebi Education Fund ssaako n'ekyakabaka Foundation n'ebibiina ebirala nga bino bigaba sikaala eri abaana abaafiirwako abaabwe ssaako n'abo abalina talanta ez'enjawulo mu masaza ga Buganda n'okwetooloola ebitundu bya Uganda eby'enjawulo. Omukyala ono bwekituuka ku mpisa n'okwagala obuwangwa akola butassamukka butassamwoyo era nga mu kisaakaate kya maama Nnaabagereka ekibangula musaayi muto bino mwabikkaatiririza. Asomesa abaana emirimu egy'enjawulo mu kisaakaate omuli egy'awaka ng'okufumba, okuluka ebyemikono, empisa ez'omu bantu ssaako n'okwetandikirawo emirimu ng'ekisaakaate kino kibeerayo buli mwaka. Ku nsonga y'ebyobulamu ali mu kaweefube ow'okukubiriza abavubuka n'abaana okwewala ebikolwa eby'okwegadanga nga tebanneetuuka okusobola okwetangira ekirwadde kya mukenenya ekitumalidde abalungi ssaako n'okufuna embuto ze bateeyagalidde. Bwekituukira ku kirwadde kino azimbye omusingi omuggumivu okwetooloola Uganda okulwanyisa okusosolebwa okukolebwa ku bantu abalina akawuka ka mukenenya. Ku ndwadde omukaaga zinnamutta ezigemebwa mu baana abato omuli poliyo, olukusense n'akafuba anajjukirwa nnyo okukulembera kaweefuba ono mu biseera ebyayita n'ebiriwo kati okusobola okutangira abaana abato okufa endwadde zino be bakulembeza ab'enkya era nga gye giggumiza ekibira. Ye yatandika era n'okuzimba essomero eritendekebwamu abaana okuyimba n'okuzina amazina ag'ekinnansi ssaako n'amazina ag'ebweru erya Kampala Ballet and Modern School erimu lyokka mu kibuga Kampala. Ku kyempisa akubiriza bamaama obuteesuulirayo gwa Nagamba okubuulirira abaana baabwe okwambala obulungi ssaako n'okubuulirira abaana ab'obuwala abagenda mu bufumbo okugonderanga abaami baabwe, okwaniriza abagenyi, okwagala balirwana ssaako n'emikwano. Olunaku olw'enkya tugenda kukubuulira erinnya Nnaabagereka lyavaawa, ye woofeesi za Nnaabagereka zaateekebwawo mu mwaka ki. Ku lwa Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.